2023 guba demuliro mu industry ila competition ebadde ya amanyi. Abayimbi abatono abanene bonna abadde kukana yoshani nga batukuba omuziki omuzibu n'ekibuzo kiri nti baani aba basinze kikuba 1223. Sotowera bila ku likinga video nga wemba wabayimbi 15 okusinziira ku research waffe abasinze kikuba mu music wa Uganda toveo. Obutamala budde ku namba 15 tulina Korema na Makula ngono y'omu ku bayimbi abasatu abakyala bakyasinze okuweebwa ekitiibwa wano mu Uganda ng'alina hit 3 omwaka guno omuli Tonight, Mpisao ne Ngonze. Namba 14 tuinako Cindy Sanyo ngono batoye ne Shiba ya singo kumuza kushati iranga ya kwesa bulunji omukisa nakuba enyimba nga zikwata bulunji omuli jango nefa ya 1223. Namba 13 tuinako Big Size Bebe Cool ngono kumala emyaka egisu kamwabiri abadde atukuwa omuziki omuzibu nango mwaka guna inamu hit 3 omuli Question, Zina ne Don't Stop. Kunamba 13 inako The Diva Spice Diana. Well, namukwa ya tukubye nyimba nga 3 ezama nika jitwandi ise hit omuli Bwerere, Bali Geya, Kozingo sobola kugattako City Regular olwaggalawo omwaka gwa 2022. Kunamba 11 tuinako Gravity Omutuju. Munnango twatogera ku basinga Gravity Omutuju is one of Uganda's big boys. Katogere ku senti, katogere ku muziki, abadde atukuba. Era ng'omwaka guno abaddemu ne hit 3 omuli Muna okwepisha ne Jenje mu kituli. Kunamba 10 tuinako Azawi. Ngono y'omuyimbi omunnayuganda akyasinze ennyimba ennyingi mu mwaka gwa 2023 era music we bamutegeera bamutegeerera ddala. Mwaka guno alina hiti nga 3 omuli Samabe olwe yayimba ne Conscience, omuli Omwenge olukyatambulira ddala, 10 over 10 n'endala. Ku namba 9 tulinako omusajja ayimba ng'ennyonza King Saha. Ono yala ilo tukubwa muziki omulungi era ng'omwaka guno alina ennyimba ng'ebiseera ebyo Pretty Remix ne Money nga zonna hiti. Ku namba 8 tuinako David Lutaro. Dawudi tuyinza omuyita Silent Banner kubanga ye muntu akompitinga nga teetadde nnyo mu media naye ate music we nga tambulira ddala okusinga owa banne ate era nga wakola ekivvulu ajjuliza ddala okusingira ddala banne. Omwaka guno alina mu hits 2 omuli Babongoote ne Byonkola. Ku namba 7 tulinako Fikfa Maker ngono ye rapper asinze okubeera consistent emyaka 10 egiyise. Ng'ezimu ku hits ze ez'omwaka guno mwe muli Wepava ne Shao Shao. Ku namba 6 tulinako Palaso ngono kuba hiti z'alina omwaka guno yasobola okukola ekivvulu kye ekya Love Fest era nekikwatayo. Ekyenjawulo ekiriko ono bantu bangi bakkiriza nti yawa Alien Skin empya ez'omukisa ezasobola okumuleeta ku shati ng'ennyimba z'alina ku top kuliko Yegwe, Fire n'ebinyuma ng'ogasseeko ne Bega Remix lw'ayimba ne muganda we Jose Chameleon. Ku namba 5 tulinako Shiba Kalungi. Amazima gali nti Shiba blessed Cindy with a battle. Tinera singa teyawa Cindy bate eyo tomanya Cindy twandibadde tetumwogerako omwaka guno. Nga mu hiti zalina omwaka guno mulimu Wepava eyo nga kolabo ne Fikfa Maker, Tosobola, Kikabuka ne Nkujjukira. Ku namba 4 tuinako Alien Skin. Nga bantu bangi balowooza nti ono yalina okubeera namba emu wa Uganda kati naye ate obuzibu obwatuusewo nga tukola analysis ntino music we yagaanira ddala okuba nga apiikinga ku platforms ez'enjawulo nga YouTube, iTunes ne platforms endala. Music we asinze kutambulira ku TikTok naye nga omanyi nti no wetuba tureetinga music platforms zino ez'amaanyi YouTube ne iTunes kwe tusinga okusinziira okulaba baani ababadde basinze. Ndagala oso kompa bulemu chinene chivaita ukudugaza meza bambi.
Kunamba satu tuinako Jose Chameleon ngona kulembe de game eno okumala emyaka egisoba mu abiri. Nga muhiti zaino mwaka guno mwe muli Ready featuring Morgan Heritage nomnagana Shatawale nga noluimba lwe banominatinze mu Grammy. Naba noluimba lwa banana oli mutambula kati Rare Dam Remix ne Fik Gaza. Gala bidi tena ten, tumu wa bidi she want to know that. Big up the Gaza, big up the Gaza. Then number 3 tunaba no rwimbo lwa malako omwako gwedde olwa forever. Nga ku number 2 tuinako Eddie Kenzo, one of the asiliye muimbi asinga mu Uganda kati. Nga muhiti zaina ainava lipila boda, bombastic. Nendara nga yomu kuwa Grammy nominees betuina mu Uganda kati. Nga ye muimbi eka ya tuwete ya BET mu. Wazanjira mbali nyakupeja. Betuli wanabasite ndiyo ndiyo. Bwaguwa mpira baroma. So kunambe mu njagala mulondeko muimbi omu kubayimbi abasinza abasatu omuli Alien Skin, Jose Chameleon ne Eddie Kenzo omulye mu comment section yao kwa abasatu anigola basani dokubanga yetise omwaka guno 2023 musically twesange. Wabonye Miro Entertainment News no lugambo lona. Don't forget to subscribe to the Gina Incast. Tukubakuta. Don't forget to like, comment and subscribe.